nti tusobola okumenya abaavu kikumi abagagga bade olw'okuvuma muzeeyi nga kyekikuzayo mu palamenti abaavu kikumi abagagga wadde olw'okuvuma muzeeyi nga bamuvuma emisana era ne banyiikira nnyo okumuvuma mu bantu abantu ne babalonda naye ye muzeeyi bw'amanya nti watandise okumuvuma ye mukulembeze mu nsi yonna yekka ekyo owa Russia takirina America tekirina Bungereza tekirina tewali mulala akirina Museveni yekka yakirina okukuyita n'akukola bulungi noddayo n'okeepinga status quo n'osigala ng'omuvuma nga bakulonda naye nga kati n'obukuumi wafuna ennyumba gye wali osulamu n'ogimenyawo n'oteekawo n'ennyumba endala obukuumi ng'olina n'emmotoka n'ofuna buli kimu n'ofuna n'okubanga emmeeza n'akufuukira emmere mu kuvumanga n'owangala emyaka gyo ne giggwayo n'omukyala obukyala afuga wane Tanzania ekyo tiba kimukola ate mukambwe nnyo Samia Suluhu mukambwe nnyo naye nga yandibadde mukambwe okusinga genero mukambwe nnyo.